Rubongoya, ngabe twakimanya, yes, mutabani wa Museveni, in one way or the other, if not by blood, but by tribe. Yasomera ku sente zaki za State House, ne bamutraininga natuuke Harvard Law School, ne bamuweereza Israeli n'asoma ebya intelligence n'ebya military, ne bamukomyawo n'akola mubo okutuusa lwe bamwasayininga omulimu ogw'okuorganizinga Abaganda abali likely okwopozinga system.